أشرف الأنبياء المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ekisokera ddala music ali haram. Ekyo kitegeeza nti wenfiira wano obubaka obusooka mbutuusizza togenda kumira maaso ga wakitiibwa Allah singa nfiira wano nga sirina kye nnaayongeddeko. A'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. No music watu wafanagana. Tugenda kutunulira music ono mu bitundu bibiri. Tugenda kulaba mu Qur'an nga mwali nga wekitiibwa Allah atulaga obubi bwe, tutunulire ni ahadithi n'ekitundu ekyokusatu tulabe ebigambo by'abamanyi. Barakallahu fikunna. Abawandiika mukoze bulungi nnyo, mwebale nnyo era muwandiike aya esooka abanaafuna obudde okusoma mu Qur'ani nga Allah tabaraka wa ta'ala atugaana era atulaga obubi bwa music. Yenze Haddadi Sesanga. Wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala tutandise ne suratu Luqman. Tutandise ne suratu Luqman aya ey'omukaaga. Allah tabaraka wa ta'ala yagamba wa minan nas man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Omuntu yenna akutuukangako n'akulowoozesa nti Obusiraamu tibulina buzibu na music. Waliwo n'abamanyi okubuuza nti mu Qur'ani music aliwa Allah wamugaanira. Olwaleero mwabaze mu darusu olwaleero biidhinihi ta'ala mubeere bamativu nti ekyagaanibwa mu Busiraamu mu Qur'ani oba mu hadith oba yani sunna oba ebigambo by'abamanyi ebyenjawulo abatukulembera abalongoofu bitumala okubeera nga tujjamu kye tulina okukola kye tulina kukola. Ekitiibwa Allah yagamba nti wa minan nas, ne mu bantu man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmi. Eriwo mu bantu abagula lahwa alhadith ekyo kasukendeko kivunula bagenda kukituvunulira wano. Liyudilla an sabilillahi, lahwa alhadith eyo nga ebajja eyo lamu sababiya ebajja ebabuza okubajja ku kkubo lya Allah tabaraka wa ta'ala bighayri ilmin, naye nga tibamanyi. Wayattakhidhaha huzwa, muzivunulayo ekigambo kino singa abantu baba babategeezezza kukikwatagana ni lahwa alhadithi yattakhidhaha huzwa, bakitwalaga ekyokusaaga ekyokuzanyiramu. Ulaika lahum adhabun muhin. Wekitiibwa Allah yawunzika aya eno ng'agamba abafaananaganako bwe batyo bagenda kufuna ebibonerezo ebibanyoomesa. Ebibonerezo ebinyoomesa mu urufu eyaffe wano oli wakugamba ekibonerezo ekinyoomesa oyinza obutakisaako nnyo birowoozo, kubanga oyinza okuba oli mu bulumi naye kibaita ekibonerezo ekinyoomesa ye muntu okukwata ekyokulabirako enkebuka. Manye enkebuka abali wano ne bagifumba bulungi wali ng'eyokya, oli ne bamukaka kitandika olye ng'ate eyokya. Olwedda alya nkebuka ate ekola etya? Eyokya. Kibonerezo naye nga buli ayite amuyitako atunula n'eri. Kati ebyo bya duniya naye bya Allah bigenda kusingawo. N'olw'ensonga eyo Allah agambye wa minan nas man yashtari lahwa alhadith, mu bantu eriyo abagula lahwa alhadith. Kati katulabe ekigambo kino. Qala hibru al-umma Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas yatuyambako okutuvunula ekigambo kino
naga nti lahawa alhadith huwa alghina. Allah kyali ategeeza mu lahawa alhadith yali ategeeza music. Ngenda kuyitiriza nnyo kwesa kigambo music kansubire nti buli aliwa nakitegeera toga akagambo toyandayogera kusaka tegeera. Tuli ffenna bannange music aganti lahawa alhadith Allah yali ategeeza alghina music oba okuyimba omuziki nti mu bantu eri abagula music naye nibamugula nibamutwala nga agenda kubabuza kubajja ku kkubo lya Allah, naye nga abajja ku kkubo lya Allah nga miskini tibamanyi. Bwe baba babagambye ku mbeera ya music bakitwala ng'ekyokuzannyisa. Era olwaliwo kati waliwo asigala gawo nayogera ku music naye amanyi music nga tabiikako. Wayatakhidhaha huzwa, Allah yali awunzika aga nti ulaika lahum adhabun muhin. Waqala Mujahid rahimahullah allahaw, kiri ekigambo lahaw alhadith Mujahidu ye yagamba nti atwabulu kitegeeza ngoma, be ngoma omube ndongo. Ebyo bisange mu tafsiri at-Tabari. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah nazalat hadhihi al-aya fi al-ghina'i wal-mazamir. Hasan al-Basri rahimahullah yagamba nti eyo aya, ezo aya zo zakka ku nsonga ya music na byonna ebivuga. Allah nga awoninga bannanyini byo nga bagenda okufuna ebibonerezo ebinyomesa. Ejo jagisanga mu tafsiri Ibn Kathir. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, ate Ibn al-Qayyim rahimahullah ye yagamba nti wa yakfi tafsiri sahaba wa tabi'in, etumalira okuvunula kw'abasahaba bonna ne batabi'ina ababagoberera abakkiriza mpaka Allah ninga tibamulabako ku mulembe ogwo, bonna tumalirwa n'okuvunula kwabwe kigambo lahawul hadith bi annahu al-ghina, kitegeeza music. Agan faqad sahha dhalika an Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, chaka kasuba kuba ku Ibn Abbas ni Ibn Mas'ud. Qala Abu Suhba, ate Abu Suhba uye yagamba sa'altu Ibn Mas'ud, ono tabi abuza sahabi agamba nti nabuuza sahabi ayitibwa Ibn Mas'ud ku aya Allah gyagamba wa minan nas man yashtari lahwa alhadith faqal, yanziramu nangamba nti wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, mbalayirira Allah oyo atalina kisinzibwa mutuufu okujjako ye, huwa alghina. Aya eyo Allah yali ayogera ku music, yagenda okuleetera abantu obuzibu obugenda okwenkana bwe butyo. Yuraddiduha thalath marrat, okulayira okwo yakumuddiramu emirundi 3 ng'amulayirira mu mbeera ya mukakasa. Wasaha Ibn Umar radiyallahu anhuma aidan annahu alghina. Ibn Umar, Abdullah ibn Umar naye yayogera n'akakasa nti aya eyo ekitibwa Allah yali ategeeza music. Ebigambo ebyo bisange mu kitabo ekiyitibwa Ighathatul Luhfan ekya mukadde waffe Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Aya eyokubiri eri mu suratu al-Isra aya 64. Suratu al-Isra aya 64. Abagamba nti music tali mu Qur'ani, gwe tuweeyo aya ze zino ogenda okuba ku kintu ng'okakasa nti ddala wekitibwa Allah yakikugaana. Wekitibwa Allah yagamba nti wastafziz man istata'ta minhum bisawtik wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal wal awlad wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Bannange, shaitani oluvannyuma lw'okubeera nti etegedde nti bagigobye waggulu egenda kujja ku nsi kuno, esabye olukusa naye Allah agirindiikirize paka ku qiyama, Allah n'agikkiriza. Naye sabo nawe yasaba oluvannyuma lw'okuwulira ebya Adamu alayhi salaam, naye neyesaba nti ngenda kukoowoola ntya abantu bange. Awo ekitibwa Allah agamba nti wastafziz man istata'ta minhum bisawtik, genda osikirize, istafziz ay sikiriza, man istata'ta minhum, bonoba osobodde mu bantu. Eyo aya ekigambo ekyo kitegeeza nti si buli omuntu shaitani egenda kumukwatira weemukwatidde musobole. Kyobula yagamba nti wastafziz man istata'ta minhum,
genda osikirize nabo boonoba osobodde mu bo bisawutika ng'okozesa eddoboozi lyo. Wa ajlib alayhim obakoowoole bikhayrika ng'obakoowooza ejje eryo ery'ensolo. Shaitaani erina ejje erye ku nsolo, ery'ewansi, waggulu, wonna gyetulumbira. Tokoma okwo wa rajilika n'ejje eryo eriyitira wansi. Washarikhum weegatte nabo fil amwali wal awlad mu mbeera y'ebyemmaali. Ensonga olira abaddu abamu balina obusenda baguzi mu maduuka gaabwe, bantu balina ebintuntu ebyenjawulo, eriwo abalina amayanzi amakalu mu waleti zaabwe abasajja nga bamugamba ezo ssente. Shaitaani weegatte nabo mu byenfuna, weegatte nabo mu baana. Omulenzi wazaalibwa nti oyo kyekyo, omuwala buli omu alina wamuteekulula. Oli n'agenda gy'alaze mu shiriki kikyayagala anoonya mwana wa bulenzi. Weegatte nabo mukole omusharaka, mukole kampani mu baana ne mu maali. Wa'iduhum obalaganyise. Wama ya'iduhum shaitaanu illa ghurura. Mazima shaitaani terina kyeraganyisa oba kyesuubiza okujjako obulimba. Oluvannyuma lw'okusoma aya bwe tuti ng'ate tulaba abamanyi baffe, kubanga nze nsoma busomi wano sigenda kunnyonnyola byange biidhinillahi ta'ala olw'obudde. Jaa fi tafsiri aljalalain wastafziz yavunulwa nti ai istakhif weekwekemu, bakwekemu eddoboozi lusautika biduaika ng'obakoowoola bilghinaai walmazamir. Ng'ekyali kitegeeza shaitaani okutwekwekamu etusikirize na musiki n'ebivuga. Yensonga lwaki okukoowoola kwa shaitaani wekutyo wekuli. Gwonna wowulira ng'endongo ng'evuga tolowoozanga nti waliwo nno omusabaka gwa Qur'ani balabika gwe balanga, walabika waliwo empaka za Qur'ani, muwulira endongo eyo tugende tulabe. Manya tibagenda kulanga ekiddako kivulu, bwebaba bagenda kulanga nga gundi za telecom companies by'amasimu, era bagenda kuteekawo emmotoka, olaba abazina abakulu n'abato asinga gwe tuwa akasimu. Kati shaitaani yo wekyo weekoowoola olukusa yalufuna. Yensonga lwaki buli kyonna eky'obwonoonefu bakiteerako drive ne bateeka ku mmotoka ebizindaalo ebigenda nga bivuga. Lwaki? Olweyaziina eyita abantu bawe be yajja okuyingira nabo omuliro. Waqala ta'ala, eyo aya nga tugivuddeko, owekitiibwa Allah ku suratu al-Furqan aya ya 3 gye tugezeko. Suratu al-Furqan ntegeeza nti sura aya tutandise aya ey'okusatu, naye nga suratu al-Furqan aya 72. Suratu al-Furqan aya 72. Aya endala eyogera ku musiki n'obubi bwe. Wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yagamba bwe yali ayogera ku bitendo eby'abaddu abagenda okukwalifayinga, abagenda okugwanira okugwa mu kusaasira kwa Allah. Fenna kye tusaba Allah tusaasira atusonyiwe. Yali atenda ebitendo ebyo mu ssuula eyo yatandikirako waggulu gye sijja kudda. Bwe yatuuka kweno aya yagamba walladhina la yashhaduuna zuur. Waliwo yali atandika ebitendo, yatandika agamba wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ibadu rrahmani ayi abaddu b'omusaasizi abagenda okufuna okusaasira kwa Allah. Bwe yatuuka ku nsonga eno gye njagaddemu yaga nti walladhina la yashhaduuna zuur wa idha marru billahwi marru kirama. Suratu al-Furqan aya 72. Qala Muhammad bin al-Hunafiyya au al-Hanafiyya az-zur huna al-ghina walladhina la yashhaduna az-zur. N'abo abaddu bange abatawuliriza musiki. Muhammad al-Hanafiyya yagamba az-zur, Allah gye yayogerako wano yali ategeeza musiki. Mu baddu abagenda okufuna okusaasirwa kwa Allah mu kaseera bwe tugenda okusinga okwetaaga Allah atusonyiwe atusaasire nga tumusinkanye, mulimu abaddu be abo abagenda okujja nga tibaawulirizanga musiki. Bwe baba bamuwuliriza nga tibamanyi bubi bwe ne bajja nga beetonze
kifaanagana ddala nga batamuwuliriza anti ataibu min adhanbi kama la dhanba la, omuntu ayenenya ku zambi lyonna abanga atalikolangako. Nabwe kino ekitibwa Allah aga nti wa idha marru billahwi marru kirama. Mujahid kigambo ekyo naye n'atwongeramu naga walladhina la yashhaduna zur ay la yasma'una al-ghina, abo abatawuliriza musiki. Waqala Abu Ja'far wa aslu zur, n'ekikolo ky'ekintu kye bayita zur tahsinu shay'i wa wasafahu bi khilafi sifatihi, kwe okulungi ekintu n'okikyusa n'okijja ku bubumbwa bwakyo, ku kitendo kyakyo ekituufu. Ng'olwaleero n'omwenge gugwa mu kigambo kye bayita zur. Olwaleero bagujja mu kuguyita omwenge, oli agenda ng'agenda kugula chairman, agenda kugula beero, gwe wulira beero agenda kugula kadde bamusomesa Siminoff, John Walker. Obwo nno era bwina we bwalabikira ng'obubonero bwa kiyama obutono, nti omwenge we gulituuka nga gukyusibwa amannya gaagwo. N'olw'ensonga eyo ne music watu bwali agamba nti ekibayita zur tahsinu shay'i wa wasafahu bi khilafi sifatihi. Qala al-imam at-Tabari fi tafsirihi marru kirama ay mururuhum kiraman fi ba'd dhalika bi alla yasma'uhu. Wekitibwa Allah ganti walladhina la yashhaduna az-zur, aba abatawuliriza abatajulira ku musiki. Wa idha marru billahwi, nga bwe babeera bamuyiseeko oba bayisa awali ebivuga, marru kirama, kyatugambye wano nti mururuhum kiraman fi ba'd dhalika bi alla yasma'uhu, bayisa awali ebidongo ne batambula mukungujjo nga tebagala kuwuliriza. Wa dhalika kalghina. Aya endala suratu an-Najm aya 5:9-6. Suratu an-Najm, ekitibwa Allah yagamba afamin hadha al-hadith ta'jabun, byonna bye muwulidde okuba waggulu abaffe bibeewuunyisa mubyewuunya. 5:9-6. Watadhakun wala tabkun, bantu mmwe ne museka mu kifo ky'okukaaba okusinzira bye muzze muwulira mu Qur'ani okutwaliza wamu ni mu sura yennyini okuva waggulu. Mudda mu kuseka busisi mu kifo ky'okukaaba. Wa antum samidun, kati samidun eno gye njagaddemu. Aya esendi eyo 6. Allah n'agamba nti wa antum samidun. Ibn Kathir gye tuba tusooka okweyambisa yali atuvunira mu kitabo kye mu tafsiri ye yaga nti wa antum samidun ay Sufyan Thawri yagamba nga naye ajja ku taata we an abihi an Ibn Abbas qala al-ghina. Wekitibwa Allah okugamba nti watadhakun wala tabkun, bantu mwe mudda mu kuseka mu kifo ky'okukaaba. Wa antum samidun, naye ng'ate muwuliriza music. Omuntu okeera ku makya n'ova ewo nga waatowuliriza music, naye n'ogenda otambula n'ofuna n'enseko n'oseka nga wawuliriza ku music ng'okitegedde bulungi owuliriza music n'ofuna gy'ogenda okugenda oseke n'okuseka, ategeeza nti wandibadde okaaba bukaabi olw'okuba obeera okoze ekigambo kibi nnyo. Kale no olw'okuba nti music kyekintu ekitwetoolodde, oli ayinza okulaba ng'ekintu ekitono. Naye aya eno okuga nti wa antum samidun, museka mu kifo ky'okukaaba kyokka nga muwuliriza music. Wekitibwa Allah tabaraka wa ta'ala agamba mu aya endala mu suratu Yasin aya ey'enkaaga, ayongera kutukakasa yaga nti wama allamnahu ash-shi'r wama yanbaghi la. Abakufaru Abakuraishi olw'okubeera nti bo balina sisitimu edda ku Kaaba nga bawandiikako ebitontome byabwe, ennyimba zaabwe, era nga buli mwaka ku nkomerero y'omwaka batimba ku Kaaba okwo nga be bakyaliko be bakyatwala n'amasanamu gaabwe, nga bawandiika abantu 5 abasinze okutontoma obulungi ebitontome byabwe nga babiwandiika ku Kaaba okwo olugoye.
Kadbaksa sallam Allah yamutuma najja ne Qur'an ng'ebigambo ebisomebwa mu Qur'an tibimanyi byabwe ng'ate byo birina amakulu. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad paka gye ggwera. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas. Bwe baawulirizanga wadde babipinganga naye bagamba nno ate kati ono muyimbi ate ye ate atusinzeeko. Ne batandika okumuyita omuyimbi kubanga baali kye bategeera kye baliko. Kati mbere y'okumuyita omuyimbi w'ekitiibwa Allah n'abagamba wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu. Oyo situmuyigirizaangako kuyimba era tekimugwanira, tayinza kubeera mu bayimbi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ekyo kyaliko okujjukiza yaani Qur'ani, eyo Qur'ani kwogera ku Allah, ebyo bigambo bya Allah. N'olw'ensonga eyo ne tubeera nti ife waffe teriyo kuyimba ng'era bwe tutalina bakazanyiikirizi mu Busiraamu. Kyatugendera omusajja atugiremu atuseseemu comedian agera yekola obusolosolo awo ageregere musasule museke batuke n'okubagamba mujje n'obutambaala mugenda kuseka. Musiraamu tewaliyo kwesesa okwo okutaliimu n'otuuka n'okusasulira sente. Stress enzita nzikangire na bwe kityo situyinaamu kwebuzaabuza nti oyimba kanyimba akayimba kano kamaleko ennaku. Niwe obanga oyimba buno bwe mulowooza nti muyimbira baami bammwe mubakoona ko mama nangerekejje olwo oli mu kumusekerera olina ky'otuusa alina kyakugambye nga tokyagala. Tugeze ku hadith Mbaka sallallahu alayhi wasallam yagamba mu bufunze sautanu mal'unan, maloboozi aga mirundi ebiri bannannyinigo Allah yabagoba mu kusaasira kwe. Kifo kye twategeera ennyo ng'okukolimira. Omanyi woogera kukolima muntu agenda nazo mutamanyi na kukolima kiki kati bamukolimira naye okukolima kwe kubeera nti Allah akugobye mu kusaasira kwe wa khayrihi n'ebirungi bye ng'abikuggyemu togenda bifuna. Wallahi kati amaloboozi ga mirundi ebiri bannannyini kugakola wekitiibwa Allah abagoba mu kusaasira kwe. Omuntu agenda okusikana Allah nga talina kusaasira kwa Allah agenda kuba afunye obuzibu kubanga naffe bye tukusabira Allah asigala takusaasira. Agamba sautu mizman inda ni'ma, amaloboozi ag'ebivuga nga mbadde mwina ekyengera kye mutuuseeko. Tera tuli ku mbaga tukubemu endongo oba buli obukule mubumanyi. Abakyala mutera okukuba omugole nga either nga baleese ebintu oba omugole ng'afuluma. Aga amaloboozi ago agakolebwa ati mulowooza nti gye gali mu Busiraamu. Bannannyinigo Allah yabagoba mu kusaasira. Music yenna atambulidde awo. N'eddoboozi eryokubiri wa sautun wailun inda musiba, n'amaloboozi ag'okubiri ebiwoobe omuntu byakuba nga afunye omusiba, afunye ekizibu. Woowe Mungu akubye omuggo, woowe emirago abakyala gye bakuba n'abaami naku zino n'abaami si bamanyi ogikuba bakuba ate ekyabakyala kyambuseemuuko waggulu nti abamu bakikolerako ni ssente. Abamu bakikolerako ni ssente ezikankukaabire ojja kunsasula. Isnaaduhu hasan السلسلة الصحيحة. وعن نافع أنه قال سمع ابن عمر tutandise ebigambo by'abamanyi baffe abaatukulembera be tujjako eddiini eno ku nsonga ya music. Nafi agamba Nafi ono yali tabi ng'akyali muvubuka muto akati ng'atambula ne Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Baba batambula agamba nti sami'a ibn Umar mizmaran. Mizmar wano kitegeeza omulere gino gye bafuuwa abalunda ente. Mubamanyi ebyo bafuuwa ebyo biringa ejjembe ly'ente n'akifuuwa nga kisaamu eddoboozi olwali oziyite bino ebirere bafuuwa ebya bbandi ng'oli afuuyira. Qaal fawada'a usbi'ayhi ala udhunayhi. Onafi atugamba nti Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab n'ateeka usbi'ayhi ala udhunayhi, n'ateeka obugalo bwe mu matuge wa na'ani tariqi
era n'ayawula ekkubo mu mbeera y'okuba nti adde atambulira eno n'awulira ebivugo ali n'asala n'adda sayidi eno. Aga nti waqaala li, naŋŋamba ya Naafi, owange Naafi, hal tasma'u shay'an, batambudde olwo batambuddemu akatemerero, akyakutte matu amubuuza ti owange okyayina ky'owulira? Qaala faqultu la. Mu riwaaya endala eya atharu eno mulimu nti yamubuuza emirundi 3 nga Naafi amuddamu nti nkyakiwulira nze, olwokuba oli yali muto, nkyakiwulira emirundi 3. Ogwokuna faqultu ne muddamu nti la. Qaal, naŋŋamba farafa'a usbu'ayhi min udhunayhi, nga tannamugamba yasooka najja obugalo bwe mu matu. Wa qaala, n'agamba kuntu ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, wekyo nange nali ntambula n'omubaka wa Allah okusaasira ebyengera n'emirembe bere ku ye. Fasami'a mithlu hadha, omubaka wa Allah n'awulira ng'ekyo kyempulidde nga bafuuwa. Fasana'a mithlu hadha, era naye n'akola nga bwenkoze, n'akwata mu matu. Sahihu Abi Dawuda 4116. Tugamu kyomwo, tuyigamu nti wadde music wooli si ye gwe wamutaddeko, takukwata nako bizinalo biri awo, tokkirizibwa kubeera awo, asigala akukosa. Kyekyamukwasa mu matu, naddala obeeramu ombeera y'okusoma Qur'an, olina by'okwata mu Qur'an, tokkirizibwa kubeera wali kivuga. Niwoba toliimu mu basomi ba Qur'an naye ng'oli musiraamu, togamba nze tibinkwatako, bidongo by'abali basala sindi nze neetuulidde wano. Tambula oveewo ku misinde egy'ekika ekyewaggulu. Qaala al-Qasim bin Muhammad rahimahullah, ate Qasim yagamba al-ghina'u baatil, bannange music oba okuyimba bwonoonefu. Wal baatil fi nnaari, n'obwonoonefu oba bayinza okugaa nti kifu, n'obwonoonefu bwa muliro. Qaala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri yagamba nti in kaana fil walimati lahaw, singa mubeera nga mulina embaga gye mugendako ng'eriko lahaw ay ghinaa wa la'ab, ng'eriko music, bakuyise ku mbaga. Ate kati wano abakyala muwulirize bulungi bambi, kubanga ekikwatagana n'embaga n'obukolokolo kyo mutusinzeko abasajja kukyagala. Nga bwe tukkiriza nti no kati mu kusoma n'okujumbira eddalasa abakyala batusinzeeko, nammwe mukkirize nti obukolokolo naddala obwakutaaka ky'ennaku zino obwa birthday obuli haram. Birthday wagwagai baby shower ate muba mugenze wala nnyo, naye birthday parties haram. Walimatu sanawiya, mu mikolo egiri haramu egitakkirizibwa, egigenda okubuuzibwako mu maaso ga Allah, okanula amaaso nga tolina akwanukulira, gwe mukolo gw'ogenda okugendako birthday y'omwana wa gundi, guli haramu. Ebika by'embaga eziri haramu mu Busiraamu gye biri, naye siyagala kuva ku mulamwa. N'olw'ensonga eyo oleka omwami omanya nti no alina ekirevu ekitabikkiriza, waavaawo ng'oyitamu banno baneighbor mugulamu kakeekyawo ak'ekiyaayo ku gundi tusaleko esaaba birthday tu haramu. Bamanyino ga haramu haramaini, banyabo muve kukola bu birthdays obwo buli haramu, ate muve mu kubugendamu buli haramu. Mubeeko kye mukolera abaana bammwe ekituufu nga ye aqiiqa. N'olw'ensonga eyo mu kugenda mu bukolokolo obwo mutusinzeeko, naye bakugambye nti in kaana fil walimati lahaw, w'omanya nti nno ku mukolo gw'ogendako guli mu music, fala da'watu lahum, monnange toyanukula bakuyise, toyanukula bakuyise. Ebyo ebigambo oyinza obisanga mu al-Jami'u lil-Qirwani. Qala al-Imam al-Awza'i rahimahullah, ate Imam al-Awza'i yaga nti la tadkhulu walimat, togendanga ku mbaga fiha tablun wa ma'azifun, okuli engoma, okuli endongo n'ebivuga ebisigadde, oyo muzeesonyiwe. Qala al-Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yagamba al-ghina'u min akbari dhunubi, muwulize nnyo wano banyabo, muwulirize nnyo wano. Yagamba Imam Abu Hanifa
nti al-ghina'u music min akbari dhunubi lirimu ku mazambi amanene. Lwaki mbagamba muwulirize nnyo wano nti wawuliranga ekigambo ekiyitibwa ezambi eddene tomala gagamba sagafulula ne biggwa. Ezambi eddene erivaawo na tawuba okutuuka Allah nakkiriza erina obukwakkulizo buna, abalala balaba 5, abalala balaba 6. Bw'olina okusooka okunoonya obukwakkulizo bwa tawuba bwe buliwa. Nakano kankayisizeewo ddala bannange tuludde emyaka nga tuzze tweddaabulula bye twayitamu mu mazambi amanene biyitirivu, shiriki, bwenzi, kugeya, kola ki biyitirivu. Naye muna ekyo kivaako mu binoganzi nakivaako sikyayenda. Wali owetondedde Allahu obanga tokikolanga ezambi eryo likyaliyo. Noonya kibayita tawubatu nasuha. Tawuba n'obukwakkulizo bwayo obutuukirize obanye ti ezambi walivaako. Abaddu bagenda kusinkana Allah waabwe nga balowooza byaggwa. Naye nga wakebera mu likodizo timulimu tawuba ku zambi gundi. N'olw'ensonga eyo tova kumala nga va ku kintu noga nti nze nako waba manyino bivaako nga basoose kukoowa. Nga nze ekyo sikyakikola. Wabula okubirizibwa okukola tawuba. Na bwe kityo music min akbari dhunubi limu ku mazambi amanene allati yajibu tarkuha fawran. Imaamu Abu Hanifa wagamba ekyobweteeka omuntu okukivaako mbagirawo w'okiwuliridde. Music y'erimu ku mazambi amanene omwana Adamu gwateekeddwa okuvaako mubasharatan amangu ddala. وقال القاضي أبو يوسف تلميذ الإمام أبي حنيفة أن أبو يوسف يلميزوا إمام أبو حنيفة bamubuuza حينما سئل عن رجل سمع صوت المزامير bamubuuza bali bambuuza ekibuuzo nti omuntu abadde atambula n'awulira music ng'avuga min dakhil ahad albuyuti obadde otambula bibyo naye ogenda okuwulira nga mu nju otambula ogenda bibyo naye n'owulira mu nju nga kiri omwo kikoona. Bamubuuza omuntu oyo akola atya? Faqaal Abu Yusuf n'abaddamu n'abagamba udkhulu alayhim bighayri idhnihim lianna annahyu anil munkar fardun. Yabagamba totawana nakutawana, yingirayo nga tokonkonye mweyo enju onosangamu omuyaye banaabawulira. Yagamba nti udkhul alayhim bighayri idhnihim, abo tokonkona nti banayinyingire, yingira buyingizi ku bakateni ojjeko. Lianna annahyu anil munkar fardun, kubanga okuziyiza ekibi kyabwateeka. Kati mubeera yafulwa leero oyiza obutagamba nti kangende mu nju y'omuntu baza n'okubunana emisango oli mubbi nefaanako weebiki. Naye tusookere bwekyo kigeraageranye ku mbeera nti tosobola kukikola wa muntu olwa biki ebiyinza okuddirira, naye ate watyanga gw'oli ewaka gw'otaddemu. Bannyabo mbakubiriza ne basseba abali wano, flash ne CD eziri eka eza music bugenda kuba bujulizi bwa kukunala. Ene tugenda kituukako ekyo. Amma Imaamu Malik, ate Imaamu Malik yagamba naha anil ghina, ye yaziyiza music wa an istimaihi, n'okubeera nga tumuwuliriza. Wa qala rahimahullah, n'agamba Allah musaasire, indama su'ila anil ghina, we yabuuzibwa ku music wa darbi ala al ma'azifi, n'okukuba ebivuga ebyo byonna, hal min aqilin yaqulu bi anna al ghina haqqun. Bamubuuza ku bya music Imaamu Malik yagamba waliwo omuntu alina obwongo ategeera ayinza okugamba bi anna al ghina haqqun, ti music talina buzibu wa gyali tukirizibwa okuwuliza music. Yabuuza bubuuza, waliwo omuntu ategeera ayinza okugamba nti music talina tabbu? N'agamba innama yafaluhu indana alfusaqu, ebya music muffe, music n'abamubeeramu beebonoonefu muffe. Banna music mwebali naye beebonoonefu abamanyikiddwa muffe. Kitegeeza obeera wano nga gwe waka olinayo omwami kasita yagula wuufa n'agiteekaawo
nga gwendongo ye yaniriza buli kimu obeera olabiseko akabonero k'obwononefu. Tafsiri al-Qurtubi n'agamba nti walfasiqu fi hukumi al-islami, ng'ate n'omuntu obwononefu mu nnamula y'obusiraamu la tuqbalu lahu shahada, situtwala bujulizi bwe. Watugamba ensonga ye waba musajja ng'ayina kyatubikidde ebisooka ate kubira mukazi we. Tewaayi taata gundi kyagamba kituufu, gundi wamma afudde. Ate naye we tumuzuula naye bawuliriza bonna nga tunoonyayo omulala. Nkaddamu nga ŋŋamba nga nsinzira ku kigambo kino ekya Imam Malik we yagamba nti walfasiqu fi hukumi al-islami la tuqbalu lahu shahada, n'omwononefu naddala ng'obwononefu bwe buvudde mu kuwuliriza musiki situtwala bujulizi bwe, tawa bujulizi ntubutwala. Wala yusalli alayhi, niŋŋamba nti wabanga mwami yakubye essimu nga tumumanyi munna musiki n'atubikira gwatubikidde, tusooka kukubira ate mukyala we nti wamma taata gundi abise gundi, kituufu we mulundi yafudde. Ate otujjukira nti ate n'omukyala naye wamma talina tabbu, ng'ate tunoonya omulala gutukakasa. Lwaki? abo tubatwalibwako obujulizi bwabwe. Wala yusalli alayhi al-akhyar, omuntu atali wakireete ntya, omuntu atali musibe, atali mukake, ng'oli ku pisto, nga tolina kibonerezo ky'oli mu kusaavinga, omuntu adawuliza muziki waafa tumusaalira. Nkiddamu, wala yusalli alayhi al-akhyar. Akunywaganga munna musiki, omuntu nga si muddu obanga si mukake si musibe, ng'oli fuli tokkirizibwa kumusaalira inmata singa abeera afudde. Muwulize bana ensonga eyo, situsaalira muntu gwe tubadde tumanyi nti munna musiki awuliriza. Era oyita mpozi bano abawalimu bano ab'ekinaala, situsaalira munna musiki. N'agamba bali yusalli alayhi ghawgha'u nnasi wa amatihim, wabula asaalirwa bagundigundi, bebayita bagundigundi. Ofuna waaba abayaye ku kyalo, n'abayaye ku kyalo abadde bawagala nyoga muje omwakulembere yalla mumusaalire munnamu. Ofuna abaniganiga abo manya ab'oku kyalo abawangala naye be bajja ne bayimirira mu swalayi batandika omusaalira. Lwaki? Abadde muwuliriza wa musiki nga tumumanyi, situmusaalira. Ebyo Imaamu Maliki yabyogera, sinze bannaye sinayogerako kyange neki. Ensonga lwaki ndeese ekitabo kino nsoma nzivuunula. Naliko ebutambala eyo ku nsonga ezimu nga tugenda ozira wano basajja kunu bagamba atuliisiza embizi atumaze. Naye nabagamba nti sirina kye ngenda kusoma nga kyange kuleeta ndowooza yange wano, era naatera okumaliriza inshallah. Ku music omuntu awuliriza music abeera mwononefu, bwe tutajjaako obujulizi, bw'abeera afudde situmusaalira, tuyita bannamusiki banne ne bamusaalira, naluka agenda ne bamukuba emiggogi. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yagamba, innaka la tajidu ahadan anni bil-ghina'i, togenda kusanga muntu yemalira mu kiyitibwa music nga yamwemalirako, wasima alatihi, n'okuwuliriza alati ze rhythms, obwo okuwuliriza obwo waliwo zino zibayita instrumentals nga buvuga buvuzi naye nga timulimu bigambo, ze alati. Illa wa fihi dalal am tariqul huda ilman wa amalan, okujjako ng'omuntu oyo n'omukakasaako nti yabula yavadda ku bulungamu mu mbeera y'okukola ne mu mbeera y'okumanya. Wa fihi raghabatan an istima'i al-Qur'an ila istima'i al-ghina, era munna music oyo manyirawo nti no yakyuka dda n'ava mu kwagala Qur'ani n'adda mu music. Wa qala anil ghina, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi n'agamba fa innahu ruqyatu zina, nti mazima ekiyitibwa music lyekkubo eritwala omuntu mu bwenzi. Wa shirku shaitan, era ye shiriki shaitani gwekozesa
okukola omuntu kyonna kyeyagala wa humratul uqul era kyekibikka ky'obwongo bw'omuntu. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ye yagamba nti isma'ul aghani fisqun, okuwuliriza musiki bwononefu, wataladhdhu bihi kufrun, n'okumwemalirako okumuwoomerwa bukafiiri. Ekigambo taladhdhu kitegeeza okukwata ssente yo n'okwata n'ogenda ogula flash oba memory card n'ogenda ku baana abasala musiki n'oziwaayo ne bakusalira, n'ojja n'oteeka mu ssimu yo, n'oteeka mu mmotoka yo, n'oteeka mu wuufa yo. Kye bayita taladhdhu kwe kutuuka kussa erigula n'osasula. Biriwo bye twogerako bya kumuwuliriza nga sinawuwo, naye okutuusa okuba nti omwina waka n'ekisembayo okubeera ekyewaggulu ku kigambo taladhdhu ekifuula omuntu omukafiiri. Wataladhdhu bihi kufurun, kwe kubeera nti nno n'essimu yo weba evuga, mwana wattu music yavuga, oluyimba lwa gundi lwe luvuga nga bakubira, manya nti gwe waggwayo. Akade ak'essimu akagenda okulaga nti waliwo ayagala okwogera nawe akubira, bwe kaba nga kavuga nga ka luyimba lwa gundi, waggwayo dda oli muyi. Kyabaga nti wataladhdhu bihi kufurun, weetaaga kulaga kyaki eri kumpi. Qala Sheikh Uthaymin Muhammad bin Salih rahimahullah, Sheikh Uthaymin yagamba mu mbeera y'okwanukula bano abagamba goosinga seeka gundi, yoyo yeseeka nga situmanya ayogera ku music, nga baseeka gundi tubalaba ku mbaga, n'olaba seeka nga abiibyamu, obalaba ku mbaga nga bagamba mubiibyemu, ye goosinga seeka gundi. Sheikh Uthaymin yali akwanukula yagamba nti alhaqu ma qama alayhi dalili, kye bayita amazima kyekyo ekiyimiriddeko obujulizi. Walaysa alhaqu fima amilahu nnas, so kye bayita amazima si kyekyo abantu kye bakola. Olw'okuba seeka gundi omulabye ku mbaga bw'eti ng'eriko musiki, kale tazinyeemu, naye ng'atebeekedde ku mbaga okuli musiki, bwe tikikumalira kugamba nti zirina tabbu. Amazima bwe bujulizi, so si abantu kye bakola. Omwana oyo mukanye naye, olaba avuganyiza omuzindaalo guno, azannya nate nabwe kityo. Liyahlaka man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin. Marra ibnu Umar an jariyati wa hiya taghni, banyabo muwulirize naddala abazadde abalina ku baana, muwulirize ensonga eno. Marra ibnu Umar an jariyati, yayita Abdullah ibnu Umar yayita ku jariya, muntu gwe bayita jariya kitegeeza akaana akawala akato, yadde nga kamala nikakula ng'owamutumba jariya, kitegeeza akaana akato akawala ngaako. Okalaba sooka okayimirizeemu katono bakalabe bulungi, mukalabye abali mu maaso, ako mu Lwarabu ke bayita jariya. Atule, barakallahu fiki. Kati Abdullah ibn Umar marra alaiha wa hiya taghni, yakayitako nga kayimba, nga omanyi obwana bukwata nnyo, olw'okuba kawuliriza obuyimbayimba ewaka, kaali awo nga kayimbayimba obuyimba. Faqal, n'agamba nti in taraka shaitan ahadan la taraka hadhihi, n'amira nakatunda naga singa shaitani yalina omuntu gwesobola okwesonyiwa mu nsi muno, ega oyo talina makulu kamwesonyiwa, yandibadde yeesonyiwa kaana, naye nakeeka ali bize. Naye ekyewuunyisa ate ffe ng'ojjayo ekinusu eka munyimbire musooka muzinemu awo, asinga gwempa ekinusu sebo olina mukussaamu ssente, naye omanyi gy'otwala omwana. Singa shaitani yali alina omuntu gwesobola okwesonyiwa, yandibadde mwana yenkana bw'atyo, naye ekulaga nti naye mulemerako eri mu kumuteekamu music. Kyova olaba nti niwaba mwana nga muto, oluyimba lwe yakwata lwe yasooka okukwata, olwaleero gwe yalukwata olumanyi.
osaala n'osoma Qur'an n'ogezaako kukola naye buli w'oluwulirira bw'oti ogenda okuwulira nga oluyimba lukuyitamu. Oluyimba tiruva mu mutwe ate Qur'an egendamu na nnyondo naye eddukamu mangu. Ennyimba zanguwa okuyingira naye tiziva mu mutwe. Omuntu aba atuuse okufa mumanyi malayika echekinga omuntu ege omuntu ekukolako ripooti mukebere mu mutwe mu lubuto magulu mutwe mulimu ki music mu lubuto ogwomanyi oba haramu oba halali oba mwana ate mu magulu entambula zaago bubbi buyaye riba biki nepanako bityo nga bakola ripooti bali bagenda okujja okunona nga ripooti yo yawedde dda. N'olwensonga eyo kusanga mu music ojja kubitebya naye oba okoze naye wobanga wetondera Allaho niwe lunakulemeramu naye ebbanga lyonna gwennya bandaba wanampuliriza akayimba kewakwata mu mutwe kakyalimu. Manyi lwaki? bubi bwa music. قال شيخ الإسلام يقام إن مفسدة الغناء أعظم من مفسدة اللعب بالنرد. شيخ الإسلام ابن تيمية يقول obwononefu obuli mu muntu awuliriza music أعظم bunene nnyo yakozesa isimu tafdhil kiba mu'adhim kati kibeera أعظم bunene nnyo min mafsadati اللعب بالنرد okusinga obwononefu obuli mu muntu azannya omweso. Nkiddamu obwononefu omuntu awuliriza music bw'abeera ayolesezza era bw'abeera alabiseeko bunene nnyo okusinga obwononefu omuntu azannya omweso. Mweso mukumanyi obwo omuntu bw'azannya obwa black obwo ndowooza n'ogwandibadde gukkirizibwa omuzannyo ogwo gwe muzannyo gw'essandiyize era onoonya agoba wagobera n'agoba wangudde kye bamuwanguliddeko nga tomanyi. Naye kati eyo nardi mugiwulirize bw'abaga nti obwononefu obuli mu muntu awuliriza music businga obwoyo azannya omweso kati muwulirize ow'omweso mpaka wa Musa sallam oyo yamwogerako yagamba sallallahu alayhi wasallam man laiba binardi wa fi riwaya man laiba binardashir omuntu azannya omweso fakaannama ghamsu yadahu fi lahmi alkhinzir wa damu aberanga addidde omuntu azannya omweso aberanga addidde omukono gwe n'agubbika mu nnyama y'embisi ng'ejjuddemu omusaayi. Ekidiira kibeera kikulya bano abosajja eno gye nali mu boono nabutambala bwe bagambira atuliisiza embisi sono naye bamuzeeyo abeeyo nga kitegeeza banna music. Kati wabanga wate azannya omweso wate wabeera akoze atya azannya omweso wate wabeera afaanaganya abeera ng'alidde ennyama y'embisi nga mbisi kati ate wagamba nti munna music ate tamanyi ono bwononefu. Wa fi riwaya man laiba binardi faqad asa Allaha wa rasulahu. Mu riwaya endala yaga nti omuntu azannya omweso abeera ajemedde Allah n'omubaka we. Ate ekitiibwa Allah yaga nti wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Waqala Yazid bin Walid tumaliriza ate Yazid ye yagamba mutabani wa Walidi iyakum wal aghani mbewaza okuwuliriza music fa innahu yanqusu alhaya kubanga music akendeeza ensonyi. Music akendeeza ensonyi. Nkibaweeko ekyokulabirako ku mbaga ze mutera okugendako timulaba abantu nga bataddemu endongo ne basituka omukadde w'emyaka 78 naye n'asituka awo MC n'ajubisa ku muzindaalo omunange DJ totukutulira jjajja embiriizi n'otunulira lihaji nga lyambadde ekkanzu nga ddene bweriti niribiibya kwegamba ensonyi ziri music azijjako tewula akayimba we kaggwako atambula yeemoramora awulira ensonyi kubanga wali abadde taliiko
nokula awulira ensonyi bwe yezisasesa noga kye kimubaddeko. Kale kyabagamba nti yankusu lhaya, music ali ensonyi. Bameka bemusanga mukulu ng'atadde mubugundi ng'agenda azinamu yekka wati alinga mulalo. Ekyokubiri n'agamba wa yazidu shahawa. Yazidu bunu Walidi agamba nti music wa yazidu shahawa, music asitula obwagazi. Music asitula obwagazi, naye obwagazi buno obusuula mu bwenzi. Ogamba nze wayi sikyalina apata ekikaka ngeneetekeko music bagambye asitula obwagazi. Wa yazidu shahawa, aleeta obwagazi. Wa yahdimu lmurua, era ajjamu omuntu ensa, muntu nga takyalina nsa. Wa innahu la yanubu anil khamuri, era music akolanga assistant w'omwenge. Wa yafalu kullu ma yafaluhu sakarani, muna music akolera ddala ebintu omutamivu byakola ki, omuntu omutamivu byakola. Sanga omuntu ng'atambula ati nga si munywi wa mwenge, naye ng'atambula agenda wamenye atalantukadde, naye nga kiki yalina omuziki gwali mukuwuliriza. Awuliriza music baana nga basusse yarabba. Katumalirize abaana abo mu basirise baana. Omusajja ahadu salaf yagamba banyama bagenda okusaala muwulirize, musoke mumpe ebirowoozo mwenna nga tumaliriza. Omuntu singa abadde agenda ku masjidi okusaala essala, tuli fenna agenda ku masjidi kusaala, n'obaako w'oyita nga waliwo oluyimba oluliko basala CD, oba oli ataddemu oluyimba, atuuse ku kayimbako k'oyagala, oba olina ekigambo ky'oyagala mu luyimba olwo, nga wamala okituukako otebenkera n'olinnyamu ku bigere katono osooka owuliza ekigambo ekyo. Oluyimba olwo ekigambo wakyogera n'osigala ng'ogenda ku masjidi. Sheekhe yagamba nti omuntu oyo abeeranga gwe bakutte ne bannyika mu kaabuyonjo eyajjula, ne bamunnyikamu we bati, ne bamala ne bamunnyululamu nga mulamu, ne bamuzza ku kkubo. Abuuza hal yastamiru ila almasjid, abafa omuntu oyo asobola okusigala ng'agenda masjidi okusaala, akola atya? Yarje addeeka n'akola atya? N'ajjamu engoye n'akola atya? N'anaaba. Kaakati agamba tinabwe kityo singa obadde ogenda ku masjidi okusaala n'obaako kosisemu ekigere owulirize n'omala n'odda engulu, kuba tugayo music alinga shayatwiri, galinga majini, n'oddawo oti engulu, tuuka bukyusa ogendeeko onaabe, maliza okunaaba oyambale engoye endala omala okoma ojja osaale. Obanga togenda kusobola kukikola, wana wattu yita ku music oluyita lutwalabye mu aya wa idha marru billahwi marru kirama, etawunga oli wa kitiibwa toyagala kuwuliriza. Omuntu afuna omusango, abaddu bagenda kufuna omusango basoga Allah n'okubonerezebwa mu kabuli olwa music nga balinga be bamuyimba. Abaddu bagenda kufuna ewa mu kabuli ebonerezo kwanza ebyaniriza mu kabuli ku lwa music nga balinga be bayimba. Be bano wammanga naye ndowooza sinagira baddu abo kasooka enzigirewo ddala kano. Kanjokaddewo dda gwokuwa nesibeko okuba luli music kati kamukawuje ngenda kugubira. Abu Salaf yagamba al-ghina'u yasuddu an dhikrillah, music ajja omuntu mu kwogera kwani ku Allah. Omuntu awuliriza music tanza kubeera mwadhikali kibikwatagana. Yensonga lwaki qala al-Haq rahimahullah al-ghina'u mufsidatu lilqalbi. Ate ono Haq yagamba Allah musasire nti music ayonoona omutima gw'omuntu, muskhitatun lirabbi, era anyiiza Allah tabaraka wa taala. Kyobona wekitiibwa Allah yagamba mu Qur'an, aya eno nayo giwandiika, suratu al-Mujadala aya 19. Allah yagamba istahwadha alayhim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allahi. Shaytani yabeefuga banna music
ne bajja kukwogera kwani ku Allah. Kyobalaba bwe yatuwa ensonga eno n'atuleetera aya eno nti muskhidatun lirabbi ala inna hizba shaitan naga ulaika hizbu shaitan. Abonno abetanira music shaitan ne bajja kukwogera ku Allah kyekibinja kya shaitani. Ala inna hizba shaitan ay atba'u mazma abantu abagoberera shaitani mu music humul khasirun, be bagenda okusinga okufafaganirwa n'okukola losi. Al-Qur'an wal aghani la yattafaqani fil qalbi wahid. Qur'an ni music tibinda kubeera mu mutima gumu, kimu we kigenda mu ekirala nga kiddukamu. Naye obudde obusinga Qur'an yevaawo, Qur'an yevaawo, music n'akutwala. Al-ghina'u yushiru shahawa fi nufusi, music ateeka obwagazi mu mitima gy'abantu. قال الشيخ الفضيل بن عياض وكان إمام الحرم في مكة في عهد التابعين. ونيالي إمام الحرم مولد بلوغ التابع في مكة يقام الغناء رقية الزنا. music ndiyo kubo elitwala abantu mu bwenzi. Idha ghana al-insanu, omuntu wabeera mukuwuliriza music n'amuyitiriza n'amuwuliriza n'amunyumirwa, zana ateeka okugwa mu bwenzi. Au tamanna, oba kale n'abwegomba. Mwe tumukimanyi abamu abali wano nti entandikwa y'abamu ndoza tibaliwo. Ndi waiteekako rediyo gundi kapito kuliko akayimba kekuweereza naye ateekako ka slow kali mu laavu komedongoli wamma anjagala ekituufu anjagala sinzira ku message eri mu kayimba n'ebifaananako n'owebityo nti omuntu kyobolaba nti awantu wonna wabadde ekivvulu mu bibakera okukeera okulongoosa wa emisi ku makya bugali mpitawa. Naye olowooza baabaze buli omuntu yaze n'omukwano gwe oba ne mukyala we. Music kasita atandikaawo nga kiri ekyokwagala kibalinnya, abadde atunulanga ebimotoka by'entalo, otandika omulaba nga ye mulungi asingaawo, buli omu nga anyumirwa munne, abadde alowooza nti oli mukambwe nga buli mwamugondera nga bagwa mu bwenzi. Kyava agamba nti al-ghina'u idha ghana al-insanu zana au tamanna. Muntu wabeera munna music ayenda oba yegomba okwenda. Kati Imam Shafi'i yena agamba al-ghina'u manba al-bala. Maliriza na kino sekajjumanya wekimaliriza bwenti nga ng'omuzinga. Imam Shafi'i yagamba al-ghina'u manba al-bala. Music yensibuko y'ebizibu byonna bye tulina olwaleero. Fa idha aradtum qada'u ala al-bala, wembanga mwagala kujjawo ebizibu byonna bye tulina olwaleero, faqta'u riqaba al-mughinnina wal-mughanniyati, mugende mutemeko ensingo z'abayimbi abasajja n'abayimbi abakazi. Buli mubasanga mubatemeko ensingo zaabwe olwanga tumunajja ebizibu bye tulina mu ggwanga lyaffe. N'agamba humul ladhina yufsiduna al-umma, kubanga abayaaya abo be boonoonya obusiraamu. Balema bani bagenda ne babagira mu Eid al-Adha bane mujje tusanyuke esanyuka ey'obusiraamu. Ebitiibwa esanyuka ey'obusiraamu yeriwa. Tugenda Nambole, ekino kyaffe kya busiraamu, era abayimbi abagenda otusanyusaamu be abaffe nga bakuwa lisiti. Abdul Karim Sava agamba omusajja musiraamu. Alhaji Haruna Mubiru, Ajat Safhiya Nantongo, Natoro Simanyani, waliwo ne Rehema. Ogenda okulira lisiti yonna nga basiraamu nga munnange oyambala mugenze kusanyuka nsanyusa. Swaba wa Kabaka, Abdul Aziz Azion n'abalala nga naawe oteekamu jilibaabu yo ogenze kusanyuka nsanyuka ya busiraamu. Abo balagirwa kujjako mitwe naye sibaga mugende mbajjeko emitwe. Eddiini weeragira naye situlina busobozi bwakyo. Era tulina kubakubiriza kubalaga nti yufsiduna fil ardi, basaasanya obwonoonefu ku nsi. Kyevudde mmaliriza nga mbagamba nti omuntu agenda kuvunaanibwa mu kabuli emisango ng'alinga omuyimbi, ng'alinga Haruna yakwata olimba n'aluyimba. Iddi wakwata n'ogenda ogula CD n'ogiteekako music, Allah n'akujjulula oba flash
oba memory card Allah nakujulira kuno okufa okwekibwatukira munange bakwano bo oba baganda bo babadde banyumirwa obuyimba nakwata ka memory card nakateeka mu ssimu ye nasigala ng'awuliriza buli luba nawuliriza oluyimba olwo ogenda kufuna ebibonerezo buli luba nawuliriza oluyimba olwo ogenda kufuna ebibonerezo aba mutukani ku extent eziweereza ku WhatsApp tekinologiya agenda akula ogenda kumala emyaka awo ng'okyali mu bibonerezo bya olinga yayimba naye wallahi nga tiwayimba nako naye walekawo omukululo sidiizo baziwulira gwe wasazisa nti ennyimba flash yo gwe wateekako ennyimba memory card eri mu ssimu eyimba gwe wakikola naye Allah yakujjulula tokyasobola kudda wangulu ku nsi kuno kugamba muntu oyo nti bannange mwonoona ebintu ebyo kubanga abakubeera ku lusegere nabo babeeranga banno tibajja kukimanya kyekifaananako ng'ebifaananyi bye tutiyimba ku WhatsApp profile pictures oba ku Facebook wallahi muddu Allah gwaligerera n'amutwala nga yakimanya nti kikyamu tiwaliwo omuntu alina busobozi bugenda ku Facebook okujjayo kifaananyi kyo niwaba akwagala atya niwaba amanyi byoliko mu kabuli tiwali bakazi mmwe mweteeka ku bifaananyi ku Facebook Twitter yonna nga weeyambudde bulungi nnyo weezigudde ng'onyumye ng'oli mulungi wallahi ekigambo ekyo kinene esimu yange endala ngireseemu wali mu mmotoka nandikibalaze nakiragako ku basiraamu okwata ekifaananyi olwa eno screenshot n'okigazira bungi n'okikuba screenshot nekisigala kundi bagenda babatimba mu busaaluuni yanyumye abalala abavubuka akitwala butwazo omukazi yanyumira alabika bulungi n'atimba ebifaananyi bitazukire ebifaananyi biboneresa omuntu nga bakulabyeko bulabi wallahi okuteeka ku WhatsApp obeera owetadde ku nsi yonna oba ku Facebook wetadde ku nsi yonna buli omu waddembe n'omuzungu ali eri waddembe okugamba njagala mukyala gwo nasooka ku screenshot n'atwala wali bakulintinga out ekifaananyi kyo either n'akitimba oba n'abeera nakyo wallahi bizibu ebyo ebigenda okutulemererako mu kabuli binene nabwe kityo ku music barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khair wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tugenda kwanukula ebibuuzo temujjaamu mukkirize ebibuuzo bino seka byanukule ebyendongo si bwe kiri kabyanukule nga tannagenda kuba tulina ebibuuzo bingi wano seko nabuuzizza shehe waliwo edduwa yonna esobola otujja ku musiki ogitulagirire Allah akbar osaba wezi wa Allah atusaasire ffenna okutwaliza awamu bannange ekigambo musiki kiri paati yaffe kulinga bulamu bwaffe n'obuwoomi bwe kiriko naye kibi era nga sinaddamu kibuuzo kino n'ow'amataali sigakoonyeeko amataali musiki ate ye mubi nnyo munnamataali mubi nnyo n'okusinga ono agenda okuyimba obuyimbi ng'awaana mukazi kuba oli agenda kuyimbiramu Allah ayimbiremu n'omubaka we ayimbiremu n'ekigambo ekituyingiza mu busiraamu ye la ilaha illallah amataali badinaddo gakoonako amataali olwaleero agakubwa olwaleero baswaba simanyi bankabaka simanyi baani aga amataali musiki timugaa nti ye musiki waffe oweeka tiwaliwo dduwa ye yawulidde ekinenejja muntu ku musiki wabula yitiriza kwegayirira Allahu mu lulimi lw'Oluganda ayi Allah bannange tiwali kintu mu bulamu buno kibi nga muntu kumanya nti eno nsobi gyenkola naye nga tuwoteekanga na birowoozo kusaba Allah agikugjeko aba agikutaasa oba okubeera ng'olina ekintu ekikyakulemya okukola mu ibaada n'otafayo gandi kansabe Allah kintu oliawo n'olwensonga eyo kozesa ebigambo byeyagala byonna okusaba Allah akutaasa musiki naye sooka omukwate tawubatun nasuha musiki zambi ddene lya tawuba sooka okwate weba flash gijjeeko memory card gijjeeko ebyo sooka obijjeko nga tonnafa nga tonnasinkana Allah ate buno obuyimba bw'Abawarabu bwo bulamula butya obuyimba bw'Abawarabu n'obw'Abamisiri obwonna butambulira mu kigambo maazi biri tubadde tuwulira
butambulira mu kigambo maazifu bivuga ebivuga ebyo nti oli watandika okwogera wati ebigambo nga ayimba twagambye tino okuyimba okwaki naye Seeka Juma singa olwaliro n'otandika okukooloobya ekyokulabirako ennateete mu bitaala wali ku ngatto ekibuye mu ndeebe emmotoka y'ente n'entebe ensawo ya peeni mu ssimu fwe tugamba masha Allah tuwalagenda kubunaana ntinze nnyimba nti bukiba kivulu tusobola n'okitegeka nti mujje Seeka atukoloobezeemu naye ennyimba zino nga Stabu Wanatolo yalukuba kati gweoli mukuluddamu naye tolinako bivuga luli haramu oli mukopa kiri ekiriwo tuli ffenna banna naye kino kyotandise kino ennateete mbitaala samuli butusi mu fridge utandika kunoonya okutwala mu ddwaliro n'olwensonga eyo obwo bulimu ze bayita mulimu bwe nkyerabidde ate njagala kukiyisaawo mu mbeera y'okwanukula almanzumatu albaikuniya ku jamia mwendi mwensomero olwaleero ekimu ku papers zetukola manzumatu albaikuniya birimu embeera eringa kyera nakibuuza Sheikh Quraish Mazenga hafidhahullah nimuga shekhe leero pepe eno mu bibali mu kutusomesa ku university kuno eno ekaludi nti kiki kyabasajja batwagala abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammad khairu nabiyyi ursila abda'u ate bwena kukimuwa bwoti nagamba oyo si music era situba kuyimba ezo gundiza nakinyonnyola kati simanyi babwe bwe bategeeza naye buno bwekiwalabu taarabu ezo obutaarabu era music tumwewali barakallahu jebiri ogenda kumuzina Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono ayise ku mutimbagana ali bweru wa ggwanga abuziza ekibuuzo kye kimu ne Sheikh kyekini kyaliko kaseera kano ne bino byonna abizingiddemu naye tukozese ekiki inshallah tugye ekifaananyi ekirungi abuuziza Seeka obuyimba buno bo obusiraamu bulamulwa butya n'akampeereza kankateeke النجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه kakati muwulira kyetwayise maazifu owulira nti omuntu ayogera naye ayina instrumento zezikola zitya ekyo kyekifudde banaye music ekimufuula haramu zezo akakuwulira ate kekasika okunyumira omuntu n'awuuna namu n'atandika kyoba olaba nti bagenda mu bibumu ku bibonerezo ebigenda okuweebwa omuntu ali awuliriza music bagenda kumuyiwa omusenyu bingi byendeseewo olw'obudde bagenda kumuyiwa omusenyu gw'omu muliro mu matu gumugende mu mubiri gwonna buli music we yatuuka naye mumanyi music gyatuuka mu bugere wansi yesobola kyo ekidongo wekitandika osooka kusitula bugere mpolampola booti mpolampola endokulira ayatandise n'obugere ng'atandise ekigere kyonna kisitula endokulaba evivi nga lisituka waba ayinawo space emala nga n'okuyimuka ayimuka olowooza music waawo abatatuuse akati ono mwanukula nga mugamba nti oyo music atakkirizibwa wabula waliwo ebyogerwa ng'owulira alinga ayimba byembagambyeko nga lye tabalibwa mu music naye ng'owulira alinga ayogera naye kasita mugendawo obudongo kati buno obubeera kufaanaganye ddala ng'amataali bannaye mwesonyiwe music tusikana Allah natusiima ono naye abadde ayimba abuuza ku buyimba obusatu obuwaana Allah n'omubaka we nabwo buli haramu kyesuubira nti ategeeza ennyimba zino ezakuzibwa omubaka Muhammad sallam taala albadil alayna kyojja kukiddamu ojja kukiddamu ono agambye nti she batusomesa sebo soka obuliriza batusomesaako nti abaami baffe tubayiizengayo obuyimba obubeebaza era obubawaana
nga si muyimbi yenna wabula nze kennyini self composed song oluluzungu self composed song ng'erimu obubaka obuwaana omwami wange omuyozaayoza obumukulisa n'embeera endala wano kyayongeddeko naye kyo kyakisenge kankireke kijja kujjambya ssenga ekyo kiri haramu kiri kitya ssibu self composed songs atezo ekyo kyagadde nnyo kyembadde mpeerako ekyokulabirako ekyono kati biri bye mbadde njogera bitwale nti byebyabano abatujju ono mwani gulabita omutujju ebogera byebiri kakati ebyo gyeziri ezo wezi kyeziringa ez'abalabu zezize banyogera ng'ozyogerera nga naye tikukwatagana sikwenako ttano kati wabeerawo ono alimu ajidde mu linnya lya Arabu n'okutebekeza ki gwe naawe leeta byoleese naye tokoppa kasitabuwa towandira mukooli gwe tandika oyogere byoyogeraawo baami wange leero ennyindo ng'ekulinga emmindi nezereje ennyindo ekulinga mmindi switi wange leero nsazeewo ngire bwenti tolina tabu naye si musiki oli wakola oli olowooza nti ogenda kukoppa nti nno kamuize bw'obanga tokopye fine self composed nga gwokayiyiza simanyi oba watudde n'osooka okwata peni n'osooka okagenda n'oteekamu ni korasi ng'ogenda kukaddiŋŋana nze ndowooza nti okuyiiya okwo kubeera kwawaawaawo kuwaanawaana ng'olina ky'obala ekyo ogenda musaabaza kusindika mu kyalo enkya olina ky'obala ekyoga nti ekiro kino bwe naayimbayimbawo nti enkya biidinira agenda kumpa ezigendako okulaba mukadde awo kakokikozese mu mbeera bwekyo wallahu taala alam naye nga si kuyimba kuli okokoppa oba oyinza nokuba nga olimu olutaleeti era situkuta oyinza okubeeramu olutaleeti nogamba self composed nina talenti yange noyiya kusaba oluyimba n'otandika okuyimba n'omwami wasa musege guno kiki n'olwensonga ezo oliba nga bigambo byakwogera ng'olinga amusuuta okwo si kuyimba wallahu alam ate seeka bw'aba nga ayimba oluyimba olwo nga bwamuziriramu ebizaamu n'ezaamu galiba enjole bwamuwaana ali mu kagoye kali k'omanyi gwe kennyini nkakasuuta nti kamanyi isitaamu simanyi kyakuzina kino kubanga okuzina kuli okutambulira ku music byonna biba bigenze lumu naye kuno inshallah kambanja senga yaze agenda okudda wali senga oyo nange senga wange ensonga ezo agenda kuzinnyonnyolamuuko katono munaaba muli eyo mu lusirika biidhinillahi taala naye nga byonna byokola okusanyusa omwami wo naye tugira ssebo ne bakusanga ng'oli mu mazina gaddiikuula ng'ozina ddala biwala byo ku tv tyanze ziramu mwami wange nzegere naye ate era shaitaani tekukkiriza kukola kintu kyogenda kulongooseza mwami wo naawe kenyini ojja kuwulira nga tibijja titosanyuka wabula oyagala kumuteeramu kali muwulirize nga we tutakkirizibwa abafumbo kugenda Namboole n'oteekako Qur'ani jateekeko Qur'ani wali ebuzeebuze Qur'ani si kibuzoobuzo kya mipiira gyammwe abadde akikola kyegendereze oba oteekako firimu y'amasasi saako seka naiba wange atumbiiza oluyimba lwetatumbiiza olumanyi kati naiba yateekako tumbiiza n'atumbiiza wuufa nga kuliko musiki sirina weesobola kugenda sirina sobola kugenda kole ntya emirimu gyewaka kati sheyi nange nfuna omusango emirimu gyange ngikolera waka sinza vaawo naye neiba atumbiiza nnyo eri akati tofuna musango era banaye munfune bulungi ku nsonga eno tofuna musango naye kyetwagambye Abdullahi kyeyakola naffe ekyeyatunyumiza musico yakukosa ddala mwazimba oba musobola okusenguka wewabanga emu ku nsonga esobola basengula lwa music neiba gwakuba mugenda kufunamu empeera
faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Bwekiba nti okusengukako onoonyezaamu Allah na mubaka we, musenguke muveewo. Togenda kufuna musango olw'okuba nti tolina kyakkola, naye akukosa, agenda kukukosa, agenda kumalamu ensa, ogenda kutuuka omutima gwo gukakanya obimanyiire, era nga n'owatutaddeemu osobola omukokana neiba kiki leero nga totumbiza with the time kigenda kikola kitya, so tofuna musango kubanga si kikyo, naye ekitali kikyo twagambye kikukosa oyagala toyagala mu mbeera ez'enjawulo. Esembayo wano saidi yange mzindalonguzi wa Sheikh eri agamba Sheikh assalamu alaikum warahmatullah. Mu mizigo wetubeera nga muziki mungi kubanga enzikiriza za njawulo ekiwa kizeemu ekimu na kiri onaga nti omusomesa wa nassale mu bimu ku bintu byateekeddwa okuyiga kwe kuyimba n'okuyimbiramu abaana n'okuyimbisa abaana nga kubayimbisa baveemu otulo n'okubazanyiikiriza basobole okuyiga. Tukirinako kati tukikole tutya ekyo? Ddala okubajjamu otulo kulina kuba kuyimba. Nze nina by'omu kubalina obusomero obwo bw'abaana abato omutundu awo ayita Rayyan, naye waliwo ebintu byetukola ebyobuwaze. Batutimbisa mu ofiisi kabineti kubira ddala ku mukulu asooka mpaka kwasembayo ebifaananyi birina okubeerawo. Ekyokubiri, oluyimba lw'eggwanga lwa bwatteeka. Abaana balina okuyimba oluyimba lw'eggwanga kya bwatteeka, oba toyagala kugalawo essomero lyo. Tuli ffenna banna. Ekyokusatu akuba kyo ate kyo kisukka ekkomo, oluyimba lwa Buganda. Oluyimba lwa Buganda olw'okuba Buganda yo terina enforcement eri awo, n'ebyayo tewali abikaka, luno ne lubanga kola ki. Kakati walimu ebijjanga bya buwaze, waliwo ebijjanga bya buwaze bwe guba nga ssomero bagenda kuliggala nga bya buwaze tolina kyakkola, naye ng'ate lirimu amanifa. Abaana basoma Qur'ani, abaana basoma eddiini yaabwe, ne mubeera nti ebipande ne mubitimba mu office, era bwe bajjira ne batabisangamu kitegeeza nti mwe muli mu kintu kirala. Naye eyo yonna bannaye sisitimu eriwo tekkirizibwa mu Busiraamu okujjako tusooka ntubeera nti tuli mu mbeera nga ya ddaruura, nomanya tino kino nkikola lwa buwaze obuliwo. Ate ne ddaruura nayo kyebayita ddaruura naye erina obukwakkulizo obugifuga bw'otagenda kugendamu, erina obukwakkulizo obugifuga. Si buli kimu kyogenda nti kino nkikola ddaruura. Kanywe ku mwenge ddaruura, akulidde ennyonta enzita zwaruura neefaanako bwe bityo. Kati obuyimba obwo obanga ggwe ddala olina obusobozi okubeera nti tosobola kubuyimba, obanga baakulekanga gwe omusomesa w'abaana abo abannassale nga gwe olina okukola ky'oyagala tibasumagira, bakubise engalo babuukisebuukise, lwaki olondawo kuyimba? Waliwo ensonga nnyingi nnyo esobola okugyamu ki, naye bwe kijja nga baga nti fe kayimba ke kano oluyimba lw'essomero, kubanga school anthem nayo bagikola ki, bagitubanja eri mu ministry school anthem, mwagala timwagala. Kati kye tukola nga twagiteeka mu Luwarabu, naye era nga esigala ekola etya yo tibalina tabu, naye nga buli ssomero lirina okubeera school anthem, abaana balina okugiyimba buli ku makya. Kati tubeera nti walimu ebintu ebijjanga bya buwaze, wallahu taala alam, naye obanga kyakulemesa abaana butasumagira, oyinza okukozesa ekirala kyonna ekitaliimu kukola ki, ekitaliimu kuyimba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekituufu kiri nti ebibuuzo bingi, naye kino nkirunzeewo lwakuba nti seeka kyobaddeko. N'agamba nti ndi musomesa wa nassale, tugenda kuddamu okusomesa ne ku certificate yaffe oba puroguramu zaffe byetusoma mulimu PE, mulimu PE nga yeyawulidde nga subject. Seeka bw'ensaba omulimu ku ssomero lyonna, PE erina okubaamu, erina ne timetable yaayo. Ate ne mu PE omwo mulimu ebigambo ebyo eby'okuyimba, okuyimbisa abaana
kuteebaka. Seekanze ompa magezi ki? Geego ge mbadde njogeddeko era ndowooza kiyinza okuba ekibuuzo kizze luvannyuma nti waliwo bye tukozesebwa nga bya buwaze, bwe biba nga ssomero naddala yasoma essomero lyaki essomero lya kindergarten. Wabula ate obuwaze bannange munfune bulungi, obuwaze tebutegeeza kukola haramu ku mulimo gw'osobola okuvaako. Ekyo kye mbasembayo ku bibuuzo byonna ebizingira mu nsonga eyo. Ekintu kasabaga kiri haramu togambanga nti sina kyakukola. Musajja omu yafa yabyogeranga nti gwe genda tolina mulimu nti okkirizibwa ogenda okuvuga omwenge mpaka onoofunira omulimu. Ebigambo ebyo byali binene, tusaba Allah amusaasire, naye ensonga ng'olumirirwa eddiini yo w'omanya nti kino kiri haramu, ekisooka sooka okitamwe, ekyokubiri sooka weebuuze nti ddala wemba sikikoze oba kino kyennyini kye nina okukola. Kati w'olaba nga kigenda kukuteeka mu kuyimba ate n'okuyimbisa nga byekugambyeko waggulu school anthem esooka kyekimu n'omulimu obugundi obulango bulimu anashid nti n'obulango bulimu obudongo era bano abagundi ez'enjawulo media ez'enjawulo babikola nnyo. Bano n'abalala babikola nnyo. Ogenda okulira akalango nga guli agera nga emabega waliyo gwa background ka music. Kiteebereza wanga kumanya shaitani eno mbi era yajja kutunona kugenda beetute nabo mu muliro. Ekigenda okunyumira omuntu ne message eveeyo kali ka music akagiramu emabega awo yokulira nga akayimba kayitayitamu tusobola okubulira ku radio ne ku buno gundi ez'enjawulo. Naye tuzze abamu tubagamba aba media zino ab'enjawulo tubagamba kimukola kiri haramu era si kituufu, naye abasinga babiremeddeku. Omwana wato okwo si kwe basinzira ne baagala, wabula gw'oli mu kukuba kampuni yo kiggo ku duniya kuno ne ku akhira. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Barakallahu fikum wa jazakumullah khaira. Ya Sheikh Adadi Sesanga omukulu wa daawa mu Lubaga division omusomo gwa music nze